Mama wange tubulire tuli ku nsonga z'omuntu anyigirizibwa omuntu wa wansi yerwanyeko atya abantu bakulinze. Erinnya lyange Nzirohima Mugambe Kawempe South nga nze kulembera abakyala bwayise Kawempe South. Ongeze ku sauti. Erinnya lyange Nzirohima Mugambe nga ntudde mu Kawempe South nga nze kulembera abakyala eyo bwayise Kawempe South. Bannange ze byansobera dda naye okusooka kansooka enjogera endowooza ku bodaboda. So President Museveni tubadde tukusaba at least obeere ng'owa bodaboda omuleka abeere ng'atambuzangayo omuntu omu kasita aba nga balina sanitizers nga balina ne masks. Tukusaba sebo obeere ng'oba kubanze mbagambye nze nkulembera abakyala buli kadde mbanfuna azini mbanfuna abantu bandeetera ensonga bwe zityo naye sebo tukusaba President Museveni ofune ku kisa otukwatibwe ku kisa naddala ffe abakyala otukwatibwe ku kisa obeere ng'otuleka owa bodaboda kasita abanga asobola okuba ne sanitizer gwataddeko ng'alina mask babeere nga batuleka tubeere nga tukola ki nga tuzikozesa pozi okwongereza ne ku ekyo kya transport saba ekirala kyenkusaba nze omukyala ow'e Kawempe South Rohima nti owa taxi bw'anaaba atisa abantu okugeza abatise okubajja mu paka abatwala Masaka essaawa ezo zewamuwa ziba tezimumala bw'oba oyongeddemu mpaka ku ssaawa 4 ajja kuba asobola okukola ki okutambula ate gerayo mu byalo kati bw'aba amutuusizza gy'amutuusizza alina okulinnya okweyongerayo wa mu byalo gy'abaalaga kati obudde obwo obwa kafyu buba tebukola ki tebujja mumala kati singa mutwongeramu ku budde at least ne ziba ssaawa nga 4 oli gwatuusizza bw'aba ng'alinnya bodaboda okweyongera mu byalo abajja kukola ki abajja kubanga atuukira mu budde obulungi ate olw'okuba nti baba mu kupakuka weekanga ng'olumu bituleetera n'accident olw'okuba nti ow'emmotoka aba apakuka obudde tebukola ki bafa abataxi baba bavuga speed. Ekirala kyenkusaba eggulo ewaffe embwayize batandise okubeera nga bakwata aba masks ne masks wazibawa okitegeera kati oli ojja mugamba nti gula masiki ya nusu 10 nga n'ennusu 10 ekigula ekibiri tyoba amajani wakatakola ki takirina. So President Museveni tukusaba ffe aba people power abakyala abavaayo okwebeereramu obeere ng'otugabira masiki ongerere gwe tuwa sente zaffe buli lunaku ogamba ebintu byonna tubyogera era ngenda bakolera kino ngenda bakolera kiri takituukiriza ne byatugamba byakola ki byamugwako dda pozi okwongereza ku ekyo ku bino bye batugambye ebya 1 endala gyendala eya covid kids bannange ekyo nze kyandeese okweraliikirira kitegeeza byonna embadde mutugamba nga mbadde mutulimbanga bulimu engeri gye mutana positive negative kati esaawa zino batugamba ate balina ebalabye nga bali positive enda mulaba atabuse ng'agamba nti no bamunyaze nnyo abantu bateekawo ng'olaba kikiikire abantu bamunyaga yaliro ye munyazi nnambe ye yabatendeka okubeera nga bakola ki nga babeera mu kintu ekyo atubika katambaala bannange atubuzaabuza ebyokwogera gye tuli byakola ki byamugwako mpozi okwongereza n'ekyo bannange. So President Museveni ewange Kawempe South gyeva yakulya watusuubiza okubanga wakutuwa mmere tuwe ku mmere ennungi ebijanjalo mwatuwa byatulema okukola ki byatulema okulya byali bivundu okwongereza points zange is no winner. It's time fellow Ugandans we come together, we sweep that corrupt government away. Mu amakulu agali nti mu mulyate eribbira temba muki muwanguzi
kati bannanga abali eyo people power ebakowoola mujje twegattwa musobole okulaba nga tulwanyisa embeera embi eyanakye ogedde ensonga zo ngaofunze naye abantu baffe ebyonna byonna biseye pulezidenti Museveni naye bwatalituukiriza abantu baffe bawa amagezi ki bannayuganda bannange nze mbadde ngamba twegatte ku luno tunyigeko banga lonna tubadde nga tugamba katulindeko ekya katulindeko luli naye nze mbadde mbakubiriza nti ku luno twebeereremu tusitukire wamu tubeere nga tulwanirira tulwanirira embeera eno eriwo emabega wonna bannenze mbadde nga mbeera independent kubanga n'ebibiina byantama abali mu bibiina ate be bamuvumenti nyabo tuyanziza nnyo tuvuga ku speed kubanga obudde n'okekkereza data wammwe naye byonna tubiteeka mu consideration omulama gwe tuliko abantu baffe abali mu informal sector abantu baffe okwelwanako obudde tubalwanirira tuleeta abakulembeze ne batuwa information ku bantu bekikwata kubayo tuba tulina okwanda abantu ba bodaboda n'obudde buyise next time bajja kujja naye weekend etandika nabagambye tulina activities zigenda okukwata ku Uganda yenna so linda kiragiro kya president waffe linda kiragiro kigenda okuva mu forces of change nyabo ati mbadde mpita mukulu mukasa sebo ensi yo nebadde okwogerako ebiseera ebyo tuwulira bino tuwulira biri naye nga tukumanyi ng'omusajja omwesigwa omusajja yambye nnyo struggle okisindikiriza mu biseera ebizibu gye tuvudde yonna yonna mu kuzoganya yonna gye tubadde obadde wa mulembe nnyo facilitatinga struggle tukusasirwa blackmail zonna zibeerawo naye olwaliro olina eddoboozi ddene nnyo era ebigambo byogenda okwogera bigenda kubeera very significant naye ngaekisingadde obukulutuza n'okulwanira eddembe ly'omuntu wa bulijjo sebo basebo ne banyaba abatuuliza nze ebiseera ebisinga mbadde embuuza nnyo abantu naddala abakyala nti singa bajjajjaabo bakomawo abo abaafa ne bakulaba basanyuka mu kifaananyi ekyo kyebabeera bakulabiddemu oba banyiiga buli munauganda yina gwe mbadde mbuuza abadde nga ŋŋamba nti tebaba basanyufu infact banakuwala nabunakuwazi baddamu ne bakola ki ne bakutuka ne bafa akati ne mbuuza n'abalala bakyali abalamu obe ne mugamba nti singa bajjajjaabo bakomawo n'obalabako mu biseera bibye baalimu obeera musanyufu mu kifaananyi kyobalabiramu ekyo kye baalimu era bw'obeera nga si basanyufu banja ki gy'oba olina eri bajjajjabo abo ekifaananyi kyebalimu ekyo ekyedda kituyigiriza ki okulwana kulina kutandikira ku ffe bwe baba nga kifaananyi kyolimu nga tekibasanyusa muganda wange tosuubira muntu mulala yina kujja kulwanirirako gavumenti eno jjukira uganda bukyanga efuna obwetwaze giri emyaka 54 naye gavumenti yanakyemalira emyaze emyaka 34 etukalakata basuubiza busuubiza kugamba obukulembeze bwabwe bwakiguumaaza so baganda bange tekyali kaseera konna kalala kaliwo wabula gwe kennyini nze kennyini nasituka n'ababodaboda aba people power abakyala n'abaami n'abatakisi awo ku Ssembule walingawo omwala ng'enkuba bwetonnya baganda baffe tamanya wali kisemingi tamanya na mwala wekolaki bwegukoma twafiirwayo wa bodaboda omu mu kulwanagana okwo nga tugezaawo okusitula eddoboozi lyaffe battirawo omusajja bamuyita Kibuuka naye kitutegeeza ki nti ebirungi ebimu tebigenda kugira ku silver plate tebigenda kujja nga bw'obisaba nga byabwerere mu bbanga wabula kitukakatako ffe bennyini okuleetawo embeera ez'okusa baganda baffe abo sinakindi okubajja mu buyinza bwe bakola ki bwe balimu sobole okubeera nga tufuna ebyo byetukola ki byetwagala batandise okuzimba omwala gwe Nalukolongo era banatera okugumala naye nga twamala kufiirwa munnaffe so baganda baffe n'ekirala tulina okubategeeza nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu okubeera nga ajja kutereza embeera eno ate naffe bennyini n'omukulembeze waffe wa informal sector ayina ekintu kyatusuubiramu ffe bennyini tagenda byo bennyini kubeera ffe abali eyo ffe abanyigirizibwa ne tuba nga tulaga embeera enki embi abakubi b'amasigiri abavuzi ba bodaboda abakyala abafumba muto n'ennyira
tweyogerera ate naffe bennyini ffe abasuubira nti tuli bulungi baganda baffe ate twogerere abo abakola ki abali mu mbeera embi kuba kasita tuboogerera embeera yaabwe neetereera tutaasa ako akatono ke tulinawo mwawulidde juzi minisita ng'agamba nti wakati wa 2017 ne 2019 nti kasita baleetawo embeera yaabwe eri ey'okutimbula bano abagennyanja abantu baffe abavubi nti ebyennyanja kakati byakola ki byeyongera nenjukira nti ebyennyanja bawoza nti byeyongedde naye baani ababijja ku ssaawa eno nze ngenda okugula ebyennyanja wali ebusega ku roundabout n'ekinnyanja kiri 10,000 ate nga batugamba nti ebyennyanja mwe muli ebiriisa abaana baffe bano betuzadde mwe basobola okubeera nga bafuna emibiri ekikola ki ekirabika obulungi fire kiba kyennyanja nga kibadde kiramba kati bano abagagga mu makampani gaabwe ne basalako ennyama omuntu gwame gyandiridde kati ne batusindikira amagumba ago fe abantu bakulembera tekubaako bufiifi naye kubako ekintu kyalina okukombako zefire zaali eyo kujja ompozi n'omutwe bo tebatwala mitwe baagala ekinyama ekyo ne babisindikira fe amagumba gano ne bagatusindikira kyebayita fire kitegeeza ki baganda baffe minisita teyaswadde kugamba nti essamba z'ebikajjo zeeyongedde ate nga sukaali ayongera kweyongera baganda baffe ababodaboda kati kyayi banywa mukalu nekyala kyembabulira ku bodaboda President Museveni luli yagamba nti bodaboda abazivuga sibe bannannyini simanyi ziriko abagagga naye nsaba okutegeeza ssebo bodaboda emuyinza okubanga evugibwa abantu bana buli omu asobola okubeera ng'alabirira famire ye waliwo agivuga okuva ssaawa 12 ez'okumakya n'aginyuka ssaawa 3 ez'okumakya ng'afunyewo famire zeenaalya emisana ne sukaali oba n'obujjanjabi naye obaawo agikwata okuva ssaawa 3 paka ssaawa 6 abo si babiri kugamba bodaboda bazivuga mpalo kyetugambe abawu n'abazivuga balina famire zaabwe n'abaana bebalabirira feffe n'abaganda bange abatulaba ku kiseera kino tugenda kubeera nga twegatta wamu n'ababodaboda okusobola okubayambako mu lutalo luno lwebakola ki lwebalimu lwansonga kasita tunaatuula obutuuzi abantu bagenda okufuuka obutwa gye tuli okwagala okubeera nga nabo benyini bakola ki balabirira famire zaabwe ate musaanye obutakyerabira mu bavuzi ba bodaboda mulimu bannaazirwanako mulimu baganda baffe abavudde mu kampani zino ezikuuma ez'esecurity abo bakwata ebimundu bimwakazaako bikisasi kimu basobola okweyiyizawo mu buli mbeera yonna okusobola okubeera nga beerabirira kasa munaabeera nga mubanyigiriza batya obunyondo bugenda kuddamu obubadiya bugenda kuddamu bano okuyingira amayumba kugenda kuddamu sofa okutangira embeera embi baganda baffe gye baali bavuddemu abasinga obungi twegatte wamu tubalwanirire okusobola okutwala eggwanga lyaffe lino Uganda mu maaso saagala kikome mu Lubaga South wokka naye nammwe abali enakawa abali mu bitundu byonna ebyenjawulo baganda bange gwe kennyini gwe musaale era ng'eddoboozi lirina kubeera nga likyandikirako ggwe awatali kusirika mukimanyi bulungi nti omwala ogwo okukuzimba tumaze kufiirwa kibuuka kati naawe eyo baganda baffe obutakiirira ebintu byonna tubeere nga tulwanako birwanyi yenjiri gyentambuza magezi kigoowa ababodaboda n'abantu benna abanyigirizibwa mu kiseera kino kubanga pulezidenti waffe yagamba tulina okwebereramu wiikendi ejja tusuubira abakulembeze bonna okuva mu bibiina ebyenjawulo okufuna press conference emu balangirire kyekiddako magezi kigoowa abantu era manyi kigosobola okubawa mu kiseera kino President Museveni bwe yali ng'ajja mu buyinza buno ate ng'agamba yabbibwa bubbiba mu bululu kyokka teyali yadde wakubiri ekitegeeza nti yakimanya nti alina kuleetawo kibbuli n'ayita mu mbeera ey'okuyiwa omusaayi ate nga ffe si gye tulimu so baganda bange ababodaboda n'abakyala n'abaami abanyigirizibwa mu buli mbeera yonna n'abafumba emmere ne badoctors ne bannansi n'abasomesa kati abali ewaka nammwe abayizi abatudde obutuuzi nga babajjako eddembe lyammwe ery'okwongera ku magezi gammwe n'okutegeera kwammwe tuleme kutuula butuuzi waliwo ebiragiro ebigenda okuva mu ffe baganda baffe tubeere nga tuwalaga ki kye tuyinza okukola nga tutambulire wamu tulage obunyiivu bwaffe mu buli mbeera yonna naye tusaba mutambulire wamu naffe tubategeeza mwenna buli anyigirizibwa si babodaboda bokka abasomesa abayizi be bajjeeko eddembe lyammwe ery'okwongera kutegeera kwammwe o President Museveni yakimanyi nti ery'okuwangala mu bukulembeze buno alina kufuga abantu batategeera kyova mulaba nti ayinza endala zigguddewo abantu amasomero gagguddewo naye ffe tukyatudde waka so baganda bange mbategeeza bwe nti waliwo ekiragiro ekigenda okujja mu maaso awo nga kiruubirirwa ffe bennyini okwenyigira mu nteekateeka yonna eriwo naye enteekateeka eyo bwebezze ffenna ewaka mayumba makolero masitowa ne ku nguudo tulage obunyiivu bwaffe eri gavumenti eno n'abagikulembera kuba bo tebaliyo okwagala kubeera nti batuukiriza ffe bye twagala wabula baagala kubeera nti bo batuukiriza ebyabwe ate nekyewunyisa ekisembayo abasajja babbye n'ensimbi ze babbye baganda bange otunuulira ebintu bye bakoze wano ebyabwe oyinza ogamba kale babbye nti bakoze bino
nate tebiriiwo omusimbi bagubba ate bagufulumya Uganda kyokka wakatono kokola erubaga oba ekawempo bona kokalabika mu bantu kalabika nemba omutiri gwe babba togulabako so bwe bulumyo tulina mukulu Mukasa mukulu Alozias yebaza nnyo ebigambo ebyo byotwadde ebigambo by'essuubi ogambye ogenda kuyimiriramu n'abantu wiiki ejja olubaga South ngenda kuyimirira wamu nammwe ate era n'okusitula eddoboozi lyange eri eggwanga lyonna okubalaga nti baganda bange enkyukakyuka tejja kujjira ku lusaniya nti nga muntu wanaagenda kutemesa nnyama oba kugula bintu mu dduuka wabula ffe bennyini tulina okulumba okwagala emiwaato egyo egy'enkulaakulana baganda baffe basobole okubeera mu mbeera ennungi webale nnyo sewebalire ddala mukulu Mukasa tewali awapawa so kakati ndowooza katufune mukulu Akimu kiza tewandikidde gwenda buyimirizibwa tugambira kubanjawo sibite eddoboozi lituuke mu bantu kozi wesimbyewowa si byakwesimbawo nti yensonga naye njagala kubeera komanda w'ekitundu kye bayita Lubaga North naye nga wesimbyewo eyo ensi eyina Lubaga North nga kansala agenda okubeera omu ku bakiise abakiika era abasalira w'ekibuga kya Kampala nga nsinziira mu Lubaga North. Basebo ne bannyabo njagala okubebaza mwenna abatulaba abamu bawuliriza okutwayinza okuteeka wansi esimu ye oba iPad oba kikyonna oba laptop ng'awuliriza naye ng'afollowinga kubanga ekikulu ennyo ly'eddoboozi lino litukola ki njagala okubasaba mwenna abali ku mikutu nga Lujjuliro abali ku mikutu nga Geto ogwa chairman Nyanzi ogwa informal sector ogwa Bujulwa Moses n'ebintu ebirala byonna abali wano nti ffe tuleeta ebirowoozo byaffe naye ate nammwe mulina endowooza ez'enjawulo oli wa ddembe okuwandiika kye bayita comment endowooza yo neetuuka tuli mu kiseera mu ddakiika zino naye abantu basigala bagenda bafollowinga talk show eno okutuuka ku lunaku olwa Sunday lwe tunaddamu endala so kikulu nnyo naawe eddoboozi ly'okubanga lituuka eno ndoza kye bayita feedback nekigenda naawe n'oweereza kikyolowooza gamba kirungi nnyo bateeka comments zaabwe kyekibulamu batuwa amagezi kubanga kati platform yes ebirowoozo byammwe byonna naawe tulabe endowoozayo kubanga tuwanyisiganya magezi ffe tetwagala kubeera nga President Museveni alowooza nti ye mugezi buli kimu yakola ki yakimanyi alpha byemuleeta bijja kutuuka wa President waffe Kyagulanyi Ssentamu bijja kutuuka mu Secretariat ya People Power bijja endowoozayo ku mukutu gwonna gwokola ki gwoliko njagala okwebaza baganda bange bonna boogedde bulungi abavuddeko emabega ensonga zibadde 3 ensonga ebadde ya taxi tondoza twogera ku public transport n'ensonga eya bodaboda n'ensonga eya covid ekisooka mulabe ejjoogo eri mu gavumenti ya President Museveni n'atuuka okuwandiisa aba taxi ekusooka yali ayagala bagoba mu Kampala era nga kampuni ezo eza bbaasi olugambo oluliwo ate nga lutuufu zaali mu bo abali mu government officials ababbye sente affordinga gula bbaasi yaddemu kubanga bbaasi esookerwako ndo ziri miliyoni nga 5 aba taxi we bateekawo amaanyi ne baagala okujja okwerwanako mu kibuga ne bateekawo demonstrations nga 2 n'akitya n'aleeta enkola endala eya registration okwewandiisa ne bateekawo obukwakkulizo bungi emmotoka erina okubeera mpya biki n'okuwandiika kubadde Kampala ne mujjukire Uganda erina taxi ezikoma ekisolo erina taxi eziri mu Arua erina taxi ezikoma e Karamoja erina taxi ezikoma e Busia bonna balina kuvaayo ewaabwe bajje bewandiisize Kampala mu wiiki etya emu ennaku 7 naye ate okuvaayo balina kutambulira mu ssaawa ez'emisana 12 ku ssaawa emu ate nga bamaze emyezi 3 nga tebakola bali mu lockdown amafuta bagajje luddawa kati okuko n'okunyigiriza kyetuva tuyita bannayuganda mwenna abaliyo kubakoowoola mujje tugatte amaloboozi tugezeko okutereza eggwanga lyaffe bw'otunuulira baganda baffe aba bodaboda mwami Mukasa Honorable Mukasa Alozias aboogeddeko n'ayogera mwami Museveni mu kamwaka yagamba nti I don't care about the bodaboda because they are owned by the rich abagagga niyerabira nti bodaboda emu nga bwayogedde evugibwa abantu 4 olunaku lumu naye nga buli muntu agivuga alina abantu 5 baliise waka ewuwe abantu 4 times 5 be bantu 20
n'obwayita omugagga yagigula ku miliyoni 4.5 naye anoonya kasente mutwalo gumu gwe bamulipootingira buli lunaku asobole okugula emmere eyawaka ey'abantu be asuleko amasanyalaze uniti y'amasanyalaze ya nusu 10 kufa gye bayita domestic uniti y'amazzi eri mu nusu 8 oba 10 unity aguleka ensawo y'amanda kuba tisobola kufumbira ku masanyalaze aguleka enkuta y'ettooke ya mutwalo 10.5 ku mutwalo gwe bamuleetera buli lunaku ndowooza osobola okubala abantu bameka abalya ku bodaboda kyekiva mu bodaboda singa osigaana okuoperatinga kyekyo kyayogedde bubadiya akabadiya tekamanyi nze alina bodaboda n'atalina ojja kuba oweteewuwa mu ggeto abasinga tubeera mu ggeto kubanga gye yatunyigiriza abagagga batuwamba dda bawamba kololo bawambayo dda muyenga bawambayo dda ludaba namu kyasobola okuzzawa kyasobola okuzzeewo eyo embeera gye twagala okutangira mu ggwanga lino tunuulira ebya covid nga bibadde obubbi obwekukunula gwe pulezidenti Museveni atakyasobola kukontrolinga bubbi mu ggwanga obwogerako bwogezi n'owakyadimitinga nti ddala kituufu nyina ababbi mu gavumenti yange n'ogenda babaka ba palamenti n'osobokuba enguzi ya biliyoni 10 ekisinga okwenyamiza n'ababaka ba opposition betusuubira nti mwandibadde mulwanirira eggwanga lyaffe mwe gye muli tubamanyi bulungi nnyo abagana okuzzayo miliyoni 2 miliyoni 2 ezo ze za akawunti nga zitotolinga ku biliyoni 10 ku ssente ze zaaleetebwa zetwewola infact zetwewola nga bannayuganda zemwewola ku lwa bannayuganda abagenda ozisasula zirwanirira ensonga ya covid miliyoni 2 namwe abaka ba palamenti aba opposition abayita aba opposition muganya okuzizzayo mwagana okuzizzaayo mwagana okukyogera wakati mu kubeera nga pulezidenti Kyagulanyi yavayo n'ayimirira ng'eyasooka ne mumwakyuzinga n'alangirira ssente n'azizzaayo n'agoberera honalebo zaake n'abalala ne bagenda nga bagoberera naye waliwo abatakwatibwa nsonyi mwagana okuzzayo ssente ezo aba NRM abaka bonna n'abongera miliyoni 4 abazzaayo ssente ezo n'olaba essajja erikulu lirina n'amadalaka simanya jeno simanyani akiikirira abannamagye mu palamenti n'akwata miliyoni 2 ze baamuwa ate n'agamba azidonetinze mu task force ya covid n'ababaka bali wano nga wa central one nitwamulaba kute miliyoni 2 muzidonetinga mu covid task force muwuddisa bannayuganda mulowooza basiru ekyenkaniddeawo abasajja abantu badi black olwaleero luno lwe tulimu ababanja miliyoni 5 mwamukubisa akalango temumusasudde miliyoni 5 badi black temusobola nakusasula abantu bemukola nabo contract obubbi bwangeri ki abasawo bakaaba muganya basasula n'abagaba obumere abasirikale bana ba LDU mwagala obaba bwalawenso bw'emitwalo 2 bumwalina obaba buli lunaku bulufu bwangeri ki bwe mulina mmwe njagala kumaliriza nga nsaba bannayuganda mwenna gye muli abali ebunayira abali mu diaspora mwagendeyo si lwakuba mwagala bangi kummwe 85% oba 90 mwagenda gye muli si lwakuba mwagala embeera yali wano yabasindikiriza obwe temusobola nakomawo mukiraba mujje tutereeze eggwanga kwata kyolina kiteeke mu balwanyi people power yateekawo enamba y'essimu eya donations zemusobola okuyisaako ne muteekako obuye mubuteekeko mwina contacts bantu bangi nnyo bemukolaganawo mu people power mwogere nabo batuuse obuyambi bwe mubutuuke mu people power abantu abali wano abasobola okulwana olutalo bakole ki balwane nsembyayo eddoboozi limu eddoboozi eryo kyetugendako essaawa eno mugenda kuwulira ekigenda okuva mu bukulembeze bwa people power n'abakulembeze bwa opposition bonna njagala kubasaba buli omu kyolina kiteekemu buli omu waalitandikirawo buli omu kyasobola okukola kola ekyo tusobola okununula eggwanga lyaffe mwami Bikiru agenda kwogera ku election nenjagala kubagamba ekintu kimu kisoboka 2021 okutegeka okulonda mu ggwanga kikoleddwa e Burundi kikoleddwa e South Korea kikoleddwa luddawa lwaki mu Uganda tusobola kukolebwa mbagala nnyo mwebale nnyo nze Kizza Hakimu Sawula munnankyukakyuka owa people power olw'abantu bannayuganda ne kuwange ng'omu webale nnyo Hakimu webale ndozo batu naye mwamala okugerageza tumukweko mugalonatani sebo Hakimu webale nnyo olina ensonga gyogeddeko enkulu ennyo ensonga y'ebirowoozo by'abantu twabagamba twabasuubiza nti twagala kuteekawo suggestion box abantu baffe abatalina masimu abatasobola kuweza message basobole okuwandika ebibaluma n'engeri gye tuliza okutwalamu eggwanga lino mu maaso n'okukyusa obukulembeze
mwebajja okuteekanga ebirowoozo byabwe. Abantu mwenna abagwa mu informal sector, ab'obutale, banneekolera gyange mwenna, babodaboda, abatakisi, abagalaji, mwenna mulinde komandi wiikendi etandika enkya. Tulina okuteekawo enkyukakyuka mu bintu ne gavumenti ewulire kino kyegezaako okukola tekisobola kukola ki kukola ng'okugoba ababodaboda mu kiseera ekyangu. Ekiseera nkyogera lunye twayingira enteekateeka y'okulwanyisa obulwadde buno ffenna wamu. Toyinza kusinziira mu kiseera kino nga tubuvaamu oba nga tuva mu ttalo n'otuggyako emirimu gyaffe ng'ate n'essente ze twali tuseevize zonna ziweddewo ate nga tetulina tugenda kujja musaala nga mwe abasalawo eyo emisaala gyammwe gye giri ku akawunti gigendayo ate ffe nga ffe abasinga obungi. So abantu ba bulijjo banneekolera gyange abaayiye emirimu gyabwe si kyamagezi kijjawo kati nga tumaze kuteekawo solution. Ffenna twagala ekibuga ekirungi naye ekyo ekyokugoba n'abatakisi bateekako obukwakulizo tetujja kukikkiriza era abantu nedda tetugenda kukola ki kukkiriza. So mukulu bijirwa ssebo sooka abantu bagakoddeyo musebo ndiyo baba tubulire n'ebifo eyo kubanga kati gwe sekanyolya owa Eastern Region abasebo ne banyabo abali ku mikutu egy'enjawulo egiri wano egigenda mu maaso kavalinga activity ya informal sector mbeyanziza nnyo. Amanya neddoboozi Zijeno Bigirwa Moses kuba coordinators ba People Power mu Busoga ate ng'era nsuubira okubeera omubaka wa parliament waka mu municipality Katonda wanaaba asazeewo. Sebo chairman nyanzikiriza okwebaza mu ngeri y'enjawulo okuteekawo platform eno kulabika nti owuliziganya n'abantu lives ezisinga obungi zikolebwa ba individuals ziba za kulumbagana. Bigirwa alumba ono naddiza ono n'aleeta kemikeeri but for the first time ndowooza otaddewo platform erimu amakulu. Sebo webale nnyo webalire ddala era sala amagezi agamaintaining ekintu kino. Eri ewaffe Busoga ffe tubaliko mu maaso twalizaamu ekisooka mu kwagala enkyukakyuka kubanga ewaffe teriyo kabonero ka gavumenti. That is the fact. Ekyokubiri ne mu kweteekateeka okugiteeka mu nkola tuli redde nnyo nga tusinziira ku bulumi bwe tulina. Naye njagala kwogera ku kantu katono nnyo ku nsonga y'ababodaboda ne takisi. Bannayuganda kye balina okumanya kiri kimu nti President Museveni kasita yakyusa constitution n'agijjamu emiroboli egy'emirundi ebiri egyalimu, that is term limit ne age limit. Nekibanga lwanaagenda tewali alumanyi nga ffenna tutenkanya butetenkanya okulabika nti agenda mu ngeri yonna gye tunaba tusobodde. Kiba kitegeeza nti President Museveni ate talina moral authority kuregulatinga mirimu gy'abanna abalala ffe abali eno wansi baafuga, kubanga naye lwagenda tewali akola ki, tewali alumanyi. Ekyokubiri, gwe olwa pulezidenti bw'okufuula omulimu lwaki oyagala ofuga owa bodaboda, kubanga naye agufudde mulimu gwa buli lunaku, talinayo mulimu mulala gwalowooza kukola wadde okulabika nti retired president akola kino oba afuna kino benefits bwe ziti ayagala kufa nga president. Kakati talina maanyi, talina buvunaanyizibwa, talina kwegamba tali mu position regulating mirimu mirala. Era ababodaboda, abatakisi, ab'omu butale temuwuddisibwa na orders zonna President Museveni z'abaakoze temuvuga bantu tukomesa ababweziti. Ebyo ebintu mulina okubigaana olw'ensonga naye kennyini office mwali tiyateekawo mbeera avaako ddi. Kakati ye lwaki ayagala kugokomesa awemu nga naye kusatu ez'ekiro ne kunnya wa meetingira abantu. Transaction ezisinga zonna azikola mu budde bwa kiro. Bw'oyagala obe nga weebase, ye bw'akola bw'obe nga weebase oli mu kuzaala abaana. Okay? Ye bwa transactinga business ze ezimwongerayo mu bukulembeze. N'olw'ensonga eyo yafuna covid
nenda mukozesa ng'ekyokuba era covid ono atuyambyemu ebintu bingi kakitukeko n'ekyo. Covid eno akuyambye okuzuukusa okulaga President Museveni omutuufu yaani. Kakati bw'omala okumumanya nti yoyo ne structures z'alina okukozesa okumuyamba okumaintaininga power nazo n'ozimanya nti alina amagye, alina poliisi, alina LDU ne bagiso ne ba RDC nti kati ffe abaagala okumuggyako COVID atuwadde omukisa okukola analysis okusinziira bye tulabye. Analysis ngeri ngangazi nti kale omusajja gwe twagala okwenganga ye bw'ati bw'alwana n'ebyokulwanyisa bye bino by'alina n'ebyasobola okukola ng'embeera mutabuseeko bye bino. Kakati kituwa obudde era kituwadde obudde okupulaninga obulungi kuba emabega President Museveni abadde nga yeebuzaabuza. Era njagala kumuwa ssebo kigambo kyoyogeddeko nti President Museveni yawamba dda omukulembeze ng'ogyeko kyokuwamba kabineti ye n'abeera kati eggwanga alikulembera yekka n'abantu be ne Lwakana Lugunda kati ali mu mulwadde wa COVID. Kati abantu abalala bonna ne disitulikiti yaziwamba olwaleero kati disitulikiti buli kyayogera ayogera RDC wano division ez'ekawempe buli kye boogera RCC obukulembeze bwonna agenza abuwamba era waliwo enteekateeka erabika gye tutagenda kukkiriza ng'abakulembeze ey'okuwamba obukulembeze n'obw'abantu be mwalonda abusikize aba RDC naye watandise n'okubawambako abakulembeze nalabye babawo emirimu nalabye deputy mayor kakati atawo ke kakodyo ke ak'okugulaagula buli muntu era nze mbadde njogera kyokugula abantu tekiraga era ye alina ensimbi kati ezo bakwata ku ziri classified ziri ze bamuwadde zakwata sebo nga njala okubaza comrade mayor wekaweze kola mu ka interjection yakadde kalungi nnyo. So kwa your point forces of change kati nze nganze ave Busoga otulumiddwa ennyo ne gavumenti eno ffe kati tuli mu position esobola okumanya ekyokukola kubanga gwe tulwana naye tumutegedde ne byayinza okukozesa ne capacity ye tumutegedde ne sente zasolozeza govanga ku muntu abba n'ebijanjala ebifu nga yalina state power naye n'ebijanjala ebifu ne bimuluma nga tayagala bituke ku muntu wa bulijjo wakiri afe omuntu afaanagana bwetyo tumuyita ow'omuzannyo era bw'oba odiiringa naye oteeka okumanya nti ogenda kudiiringa n'omuntu naye nga munaku nnyo ku mutima nnyo gumanye ebijanjala ebifu musangisa ebino ebintu. So omuntu godiiringa naye munaku nnyo ku mutima is not satisfied nibo muwe emyaka 10 okubeera omunaku n'okubeera ekyomunaku kyekizingazinga biri kubanga omuntu omunaku ennyo ku buli mpisa mbi yonna abagikola ku mukolo tasobola kumatira omuntu omunaku ennyo ku mutima. Ogamba gye yavudde n'agamba nti abantu bano banimba bayaye okubandeka mwoyo. Ate President Museveni alina moral authority eyogera ku corruption tagirina kubanga corruption asesetu eri esenta mwava nga alina convoy ya moroka 24 zina kazibala emirundi 8 okay zonna n'emundu eziriko emoroka 24 oyo omukulembeze yabasinga okubeera corrupt mu nsi yonna olw'ensonga eyo convoy yonka that is a sign of corruption. Eyo convoy yonka kubanga omukulembeze atalina fear kweyo level lwaki atambula bwati kubanga omukulembeze w'ekongo yali agwa yagwa atya yatuuka ekiseera nga waba yagala $1 million mu banka y'ekongo agamba personal secretary n'agamba secretary the treasury nti omukulu agambye ayagalayo 2 secretary the treasury n'agamba bank manager nti omukulu ayagalayo 4 bank manager naye n'ajjayo 6
naye ng'omukulu ayagala etya kati eyo chaini yonna eyo chaini yonna olwokuba zirina emwabbanzibe butereevu zirina tasobola zigoberera tasobola oyo ye Yoweri Kaguta Museveni kyamuyitiridde kunagamba nti kino kyayitiridde bulina kyemalira yenna akolayo statement ezizaamu abantu bisuubi abawansi ezibakakkanya kati yabadde alina okukola statement eyo okay asobole okukakkanya abantu abadde beewanisa emitima nti banairero muzeeya abali benguzi abasi naye nga bali benguzi oyinza President Museveni ayinza okwogera ku corruption agenda kukwata ani genosale oba agenda kukwata mukodomiwe oba Janet akwate otafiire akwate eri tumwini tasobola kubakwata kubanga ekyo kyebakkanyaako mu nsiko tugenda Kampala tugoba ddiru esinga amaanyi mu ggwanga lyonna tugenda kubeera bulungi tugenda owninga national resources fe tugenda okubeera nazo kyebalimu olwaleero so bannayuganda kyetulina okukolako ekyo kiki fe abali wano abaraninga ebyobufuzi bya opposition n'enkyukakyuka fe tulina okwesotinga si bantu bali ababulijjo abantu babulijjo baanogadda kubanga for the first time Uganda teberangako na unified factor egatta bannayuganda bonna right from the inception of Uganda nga tukola the Republic of Uganda tetubanga na factor etugatta abaganda badde bavuga kyabwe ebusoga nga tuvuga kyaffe abakyoli bavuga kyabwe n'abekasesenga nabo n'abanyankole nga nabo bakola ki bavuga kyabwe kati ekyatugasse wano bagiyita longevity omusajja aluddeko eyo point nkulu nnyo togyerabiranga ng'oyogera n'abantu point eyokubiri enjala yatugasse tewaliiwo atalumiddwa njala mu kintu kino tewaliwo bizinesi ya muntu etafudde kabe ya President Museveni yennyini mulabanga eteredde naye bizinesi ekisingira ddala obukulu tebalina bwe baddukira olwadde babafundiriza wano bwe tubula we tuddukira kubanga omukirali badde addukira mu gavumenti naye gavumenti gye waliddukidde omusajja n'ebijanjalo bimulumyeambo bwe balwala tebakyagenda bweru ejjo gitekola anti kino kyo kyalevulinze katonda yaleese fakita ng'egatta omwavu n'omugagga kubanga tokyasobola kgenda Nairobi bakujjanjaba kobaani olina kufiira wano so President Museveni bwatyo bwali kakati kangende ku point ey'okubiri nga mmaliriza eya scientific elections. President Museveni ayagala ffe abagala obwa MP tukwate miliyoni zaffe 3 tuziwa akakiiko k'ebyokulonda mu twewandiisiza nga tagenda tukkiriza kugenda kunyumya n'abataka ng'ayagala mu tugende tukuzi radio nga buli radio buli saawa bakusasuza emiliyoni y'essente buli saawa akimanyi bulungi nnyo Chairman Nyanzi Bikiro Moses Nosifana Kato akimitiza n'abala Chairman Serunjoji tetulina capacity esasula miliyoni ya ssente mu saawa etya emu bweti oyogere n'abataka nga ne bona ogendayo bajja kugamba nti essaawa zonna zibuukingiddwa oba amasanyalaze tekola ki tekuli obaja ne generator yo jangu anti oyagala genda mu parliament so kakati yagala twala mu eyo angu naye eyo angu twali jigenzeemu singa bannayuganda tuli satisfied nga tindi covid mu Uganda mwali okay naye political covid ali mu Uganda tayinza tutwala mu mbeera efaanagana ne constitution yaffe niwankubadde nga yayenje bintu yonna neggwamu ensa naye ate ekyalimu ensi entonotono ku elections constitution yaffe eyogera kugenda kuwaya n'abataka mu public rally ate President Museveni tanaba kulangira state of emergency nti eggwanga lirimu akatyabaga kubanga ebyo byonna byonna constitution yabyogerako singa yalangira state of emergency twalibadde tumanya nti eggwanga lirimu akatabanguko n'olwensonga eyo okusisinkana tekyetaagisa naye waba oba ayagala oba tayagala tugenda kuba ziraale kubanga ye kyayagala okwakivinga atya Bobi Wine okugenda abantu bawulirize obulungi awo anze nkubuulira atya Bobi Wine okugenda Vision 2021 and beyond atya Bobi Wine okugenda ekamuli akubeho rally y'abantu 6,000
aleke nga bacandidates oba MP bonna bali awo nga bawangudde nga naye kenyini awangudde nga Kyagulanyi main principle main mission okitegeera ayagala mbu Kyagulanyi atuule ku kyoto ayogerere ku kyoto ayogera n'Abadubayi bali Turkey abalala bali Cambodia abalala bali Azerbaijan bayogera nabo okay naye nga tayogedde na mutaka oli owenankulyako asobola okujja mu paaka yeekamu awulirize Honorable Kyagulanyi gwatalabanga nabo ekyo tetugenda mukkiriza tutwalayo kubanga President Museveni yeetaaga okulonda kubeereyo n'okusinga omuntu omulala yenna kubanga any slight mistake yafuluma office any slight mistake omulimu gwe gukola ki gwe guggwawo so ate kututetenkanya oba atya okulonda kubeerewo kati feroro yaffe kubeera prepared gwe mwenna gy'oli naye abasoga tebakubere mu Lusoga abasoga n'Abaganda ba Luganda era njagala mu Lusoga ndikwenda okubakobera nti obuzibu bwe nayagaana eBusoga nga waliyo abakulembeze abatambuza obubaka obw'okwawulayawula mu bantu ndi bwe tuwagira Bobi Wine Omuganda Kabaka n'ajja okufuga okay simanyi oba mukitegeere bwe tuwagira Bobi Wine Omuganda ali Kabaka n'ajja okola ki okufuga Abaganda bantu babiino Abaganda batunoomanooma ndikwenda okutegeeza abantu abali eBusoga abali kumbona nti Uganda eno bwe yali eri kutandikawo yatandika na Buganda na Busoga Baganda baife era bwe olikwenda okufuga Uganda oteeka okuleeta Buganda ku boodi waleeta ne Busoga ku boodi abasigaire wabatetenkanya mu mpolampola so timuyikiriza muntu kwawula Buganda na Busoga era ife nga babigiro Moses tulikira n'omwenge okay otuzira kitamiiza kye tukozesa kitujja kuyikiriza narrative eyo kuyingira mu kisaawe ekidominating ng'eyawula Busoga kuki ku Buganda because the moment kasita oyawula ezo region ebbiri awo mu Museveni oba omugwadde omupiira ogwaki ogw'obwerere kitujja kuyikiriza mbeera eyo ndi kubategeeza basebo ne bannyabo temweyikiriza muntu yenayina kubasiga mu nsigo yakoba nga Omuganda muntu mubi nze nkulire mu Buganda wano ndira n'eitaka mu Buganda wano mwensula tikobwangako ku itaka olitegeera ayi tosobola kuva nojja ntunga mu kuzimbayo nnumba it is not possible bakupepeta nohoogo olyanka okajota biki sebo bakulemesa akataka mbweno bakulemesa akataka newe kaba 5 ku 10 tokateekako nnyumba naye wano mu Buganda twegirisizaawo ne tukola effujjo abamu n'okuvuma ne bavuma naye ne tusigala nga tukola ki tutambula nabo waliwo errors entonotono ze tusobola okukola ki okumanaginga struggle n'etambula Busoga tuyimiridde bulungi people power mu Busoga I can authoritatively report to you nti tutambula buli district tulinayo working team buli district tulinayo coordination team buli district coordinator buli ba district coordinators baffe balina twaba obuvunaanyizibwa obw'okunoonya ba candidates era njagala okutegeeza nti ku constituency 28 sofa tubulayo nga 4 ku 5 okufuna ba candidates ku district 11 aba chairperson 5 sofa tubulayo nga ba 3 ku 4 ebifo ebiddako wansi awo era nabyo bigenda kuba ebyo tetusobola byanawusinga wano tubyanawusingira eri naye ebifo ebijja ku national leadership nga MP ne chairman 5 tuba tulina okubikubuulira so informal sector awo mwina okwongera amaanyi muganda waffe Andrew Muwanguzi pastor yali in charge of informal sector okuva Nairobi etandikira paka ebusiya mujja kumunoonya naye ffe buli district tugirinamu member wa informal sector kubanga ku bifo bye twalondanga nga naba informal sector bakola ki gye bali 3-4 buli district era emirimu gitambula bannange mukubireko mu ngalo abasoga Baganda tewali njawulo wakati w'Abaganda n'Abasoga tewali era tebageza kubbawula naye omukulu bwe yali avayo teri kintu kyendirabira obulamu bwange bwonna bakuba muganda waffe Daniel Masasi nze namusanga afa nga yenyole Nansana nasanga bakamukuba essasi Rita nga bamutomedde afudde ne bannaffe bonna nga bayasiini
Kawuma kubatira mwaluwa tabawangako lipooti naye yali aveeyo bibiro by'amasannyalaze ejjinja n'atomera embuzi bwe yajja okwadressinga abantu yamala eddakiika nga nnya ng'ayogera ku mbuzi gye yatomedde so omusajja yeyagalidde muyinza kuomutonzi bwayina bwakugamba yeyagalidde mu ntebe omwo yanyumya nga ndaba bwanyokya yanywera ku mbuzi gye yatomedde naye ng'abantu baffe kakuleyo n'abantu katono nnyo ku masannyalaze ebusoga yali awuta cyayi akantu katono nnyo kenjala okwongerezaako ku nsonga y'amasannyalaze ebusoga kubanga nene ensonga twatwala dda n'omusango mu kooti tulina omusango nga people power guli mu high court y'ejjinja nga tuvunaana gavumenti eno okulemererwa okusaasaanya amasannyalaze mu busoga gye gava mu busoga ebitundu 15 ku buli 100 bye birina amasannyalaze ebitundu 85 ku buli 100 tebirina amasannyalaze n'ebitundu 15 ku buli 100 gye gali mu wiiki gakamu ennaku 3 mu wiiki gakamu ennaku 3 kati lyejjoogo tuba tukaaba ate temwetaaga nakwogera yakola ku basoko bokijjukira ate n'ensimbi eziva mu masannyalaze ate nazo tezirina kyezikola busoga era omusango gwaffe ogwo gutambudde twagala okumanya kubanga President Museveni muntu wa bulabe nnyo yakyasinza okuincitinga violence tosobola kusika muti gw'amasannyalaze n'ogujja ejjinja n'ogutwala ekaseese oba kale entungamu kilomita 5 nga 2 okuva ejjinja n'ongamba nti entungamu gaakane ku faamu z'ente naye omuntu okuva ejjinja okutuuka embulamuti owa right honorable speaker nga wo tewaliwo nga wo amasannyalaze gaawo mu wiikisi gaakamu ennaku meka 3 that is inciting violence temunnabakozesa bulungi people power yamuli amaanyi g'abantu galina okusituka amaanyi g'abantu agasinga gali busoga kati era twagala sebumisa chairman enyanzi ojja otukyalire ngenda kusala amagezi gonna gayingire busoga twali tugenda okuyingira busoga covid n'ayingirawo naye kati tujja gendayo mu mbeera yonna nze olaba oba nina masiki oba siina genda kusonga mbere n'abalala bwe tulina okubeera muteeko masiki zammwe next week tuyingire olutabaalo okujjako ngeriyo akanyigiriza nga mmeeya n'omukyala kamu naye njala amategeeza ebigambo bino byonna tusobola okubanga tutogera ku layini nze nsobola okwogerera essaawa nga 6 nga ndi ku layini ki ekituleetesa bannaffe ab'enjawulo tufune views ez'enjawulo okuva mu mawanga ag'enjawulo okuva mu madiini ag'enjawulo okuva mu bantu baffe bonna bonna basobole okutunyonyola omuntu wa wansi ono ebimuluma tubisalidde magezi ki mu kiseera kino tugenda kuggalawo tokusheyafe eno naye katufuna akagambo kamu okuva eri maama waffe jambo rehima tuwulire akagambo nsaba gavumenti eteekewo roadmap ly abantu balina okudda ku mirimu bannaye kubanga abantu bali so confused tebamanyi kyakukola olowooza no banawulira nga abantu tebavudde kwerwanako ekirala kyensaba gavumenti ebeerenga ekirongoosa n'emu by'okusoma kubanga bajja kujja bakisuuleko obusuuzi abazadde nange ndi muzadde ayogera bannaye bakisuuleko obusuuzi abazadde nga tebeeteeseteese so gavumenti ebeerenga eteekawo clear roadmap mu nsonga ez'ebbiri naye rehima nawo nsobedde ogisalire mu nkofiira eyo kale katusabe ebiteeke mukola sebo mmeeya kyenjagala okwogera ezo budget zewakoze tuliyoni 21 teri munnayuganda agenda kukuwa nsimbi ezo tolina kugenda kukamula nsimbi ezo kuba bannayuganda tebakola era nga bwewagambye budget ogenda kugiddamu gireviewing mu bwangu tugamba ekyo kikole mu bwangu budget eyo tolina kugenda kamula mu nsimbi ezo ekirala kyenjagala okugamba tukoya okwewola eggwanga lyaffe eggwanga tulitunda tulaba ebagamba bajja gotusuubiza enkya neggulu ago nago tugakoye ekirala kyeŋŋamba nga meya wekawempe nze sinaba ngaalina obuvunaanyizibwa ku bodaboda ne ku ntambula sinaba kulagira kiragiro nakimu nti eno taxi tekola oba wano bodaboda nze sinaba kubaako mulina okubeera nga mukola nze nga meya era ngaetteeka bwe limpa
era nyongera okwogera nti ne bajeti eyakoleddwa eya Kampala era nayo nkyajogerako tukusalewo emisolo twagigambye siina bwe ngenda kusoloza musolo ku bantu era njagala kugamba baale bagamba nti nekesisi tesoloza misolo Kawempe tegenda kusoloza musolo ng'abantu tebakola sisobola kukkiriza mukozi wa kesisi n'omu agenda kuggala nguudo za maduuka g'abantu olw'okuba talina layisinsi ekyo nkigaalira ddala siina muntu wegenda kukkiriza agenda kusiba nju ya muntu olw'okuba tanasasula property rates ng'ate nkimanyi nti teri muntu asasula sente za kupangisa teri asasula nsimbi nga meeya sigenda kukikkiriza mu divisionkati abantu abasiga tesi mateeka bwe nkugaa nti nze meeya nze nina obuyinza ku ntambula ya bodaboda mu Kawempe sinaba kukola ekyo kiragiro kyonna wadde mu kanso yange sinateekamu kiragiro kigaana bodaboda kukola gwe n'osinzira waggulu tumanye Bwana Museveni alina kalakita abantu gye boogerako sikasite kalakita buli kintu akyagala kibeere wawe ne bwe baba mugamba nti banaye waliwo loko governance waliwo loko ki takikkiriza buli kintu akyagala kibeere wano we ate navako ekyo n'agula n'abo bwe mukola nabo n'atandika okubagula kubanga ate n'ensimbi zonna yazirina saaba bodaboda mbakakasa tugenda kutuula ng'olukiiko tulabe enteekateeka bwemugenda okukola nze nina ekyokulabirako ababodaboda senga wa bodaboda omwamu ayambala ovulo ye bulungi nnyo n'ayambala ne gloves n'ateekako helmet ku mutwe n'ayambala anaasigirawo omuntu obulwadde ani gwe wandyagadde kwagateeka kuwa deputy mayor ekyo nga kizibu ekyo kanteeke waliwo omusajja gwe mwalaba mu Katambi nga bamusottera ku luguudo lwe bayita Christ the King omusajja oyo gwe baakuba ennyo n'ebigala by'emmundu bayita Yusufu mu kagambo katono nnyo kubanga ajja kumu next time atunyumize enfujo kigambo kitono nnyo njagala naye nga Our power. Ekikulu mu byonna ba comrades kulidde nnyo nga musaba Amondi tusaba President Museveni Uganda Uganda tukikomye Museveni talina buyinza butuwa ate Museveni talina busobozi butugabirira wabula tulina mugamba nti tukyayagala kuwulira kigambo Museveni mu ggwanga Uganda nga president olw'ensonga nti time ye yaggwako dda wabula ekigambo tukusaba President Museveni kola kino President obanga gwamuwa obuyinza nti alina obuyinza okusalirawo Bannayuganda Bannayuganda tutegeere ensi endala zonna zitusunga ziga Bannayuganda basiru omuntu abafuga ate emyaka 35 ayina musigala nga mukyasaba batuyita bakadoonya ffenna batuyita omuntu anaddangamu okujja kukutu gwonna mulekeraawo okusaba Museveni nze ekyo nakigamba ne Buganda ebigambo by'okusaba ffe tetusaba tulina ne verse mu luyimba lwa Buganda twebaza nnyo bajjajjaffe abafiirira ensi n'abalwalira ensi mu abavuka b'ennaku zo muli ku ki it's a time Museveni to do what to go okubya emmeeza ebigambo ebyo kale olutalo nga luwedde yambale olutalo nga luwedde tuliyambale Zimbombo. Be prepared. Zimbombo. Zimbombo lw'eggwanga litusabe sala kugwana. Mukama Katonda w'ekisa ekingi asaasira abamukkiriza n'abatamukkiriza alisaasira abamukkiriza bukakuna kwenkomera tukwebaza obulamu bw'otuwadde tukwebaza ebyokulya by'otuwa byetutamanyi gye biva abantu bonna batya okwekalakasa bulijjo nga bagamba tunaalyawa naye kuno bamaze emyezi ena nga tebakola ate nga balya tegeeza Mukama Katonda gwe nannyini buyinza gwe nannyini obusobozi Mukama Katonda tukusaba olutwale mu nsi ensuubize Mukama Katonda tukusaba otu Uganda eyaffe entuufu ekulemberwa abakulembeze Bannayuganda abatuufu
ekulemberwa abo abalumirirwa bannayuganda kubanga ngeri batudde tetumanyi kinaddako oba banaddamu okutereera otujulire banakyemalira abatayagala abaana baffe kubeera bagezi kubanga kuno okutusibira waka n'abaana obutasoma kitegeeza kubajjamu magezi ayi mukama ng'abaabwe bategeera n'okusinga abaffe gye bujja mu maaso abaffe babeere nga bafukamirira bo mukama tukisazaamu ekyo amiina. Musoji kwanza utambula. Ashanabuzi wabulirawa kujukira ku Ghetto TV nga bamenye ennyumba yange n'obula eno tutera. Akati chairman batambula twandyagadde okumanya olwaleero okubadde press conference omukutu guno twaguteekawo oba live talk show esitinga buli sande ku ssaawa musanvu twagiteekawo okuba nti no tubuusa mu nsi yonna ebintu ebifa mu informal sector oba mu banneekolera gyange abantu bafe aba bulijjo ababa tebasobola kutuusa message nabo bennyini ebisirimu baleeta okubuulira ensi engeri gye babonaabonamu mu kiseera kino olwaleero tubadde ku nsonga y'ababodaboda n'abatakisi gavumenti leetaddeko omukono ogw'ekiwuma mu kaseera akakazigizigi bali mu kaseera akakatyaloga kaseera akakazigizigi tumanyi bulungi nnyo fena twakkiriziganya nga tugendera ku biragiro by'omukulembeze w'eggwanga nga tulowooza nti ebitali bifuula bya bufuzi twakkiriziganya fenna tugende mu emirimu gyaffe tugalewo ebintu byonna byonna byetukola tulwanyisa obulwadde ekirwadde kino nawookera ekyalumba ensi nga tulowooza nti nno ensonga eyo ejja tukolera bulungi nnyo ffenna otumaliriza okuvaayo mu bulwadde naye kati gana amateeka ge bateekawo ag'ekimpatiira gakutte nnyo ku bantu baffe era tamanyisa begenda batwala mu kyalo bakoleyo kinga n'ettaka lyabwe bali babbako abamu tebalina byalo bakulira wano owulira tugamba omuntu alina musango okubeera mu nsi naawe ekyokulwako kiri moro si kyabuvunanyizibwa zinga tteeka lya nsi yonna ery'omwana w'omuntu nti omuntu yenna katonda yateekawo okuwangala omuntu owangala emyaka egisukka 10 oba weewuunyisa ensi so omuntu okubeera mu bukulembeze emyaka egisukka 15 n'ayingira 2 mu kiseera kino kintu si kya bugunjufu kiri primitive kiraga omuntu ali uncivilized ennaku ku mutima enge okweyagaliza kugamba kiraga nti tuzimbye na nsi yo kubanga bw'obeera mu buyinza okumala emyaka egisukka mu asatu kiraga nti ne botraininze bonna tebasobola era kiraga nti okuyigiriza n'ebintu byonna ebisingako awo bintu toli sure nti obikoledde ebisingamu eza gavumenti ezinaba kuvaayo bakanyisa abantu obukayambala masik wiiki 2 kitegeeza Museveni yategeeza abantu zino wiiki 2 babe nga bafuna obulwadde ne banafuna masiki oluvannyuma naye abapipa batugezezzaako kugaba masiks n'abantu ababulijjo nze mbeebaza beebeereddemu ne bafuna masiks ku kasente akatono ke balina naye gavumenti etasobola kuprovidinga masiki eri abantu baayo mu kiseera n'okyusa statement ng'oli mukulembeze gavumenti eba yayitaga n'ekyuka oba neyongera okubuuza kyekyokola ebigambo byeŋŋamba abantu baffe bigenda eri mu bantu banneekolera gyange abantu abali mu informal sector abantu abo abangi abadde bakozesebwa ebbanga eddene nnyo mu byobufuzi abantu abo bakyuse obuufu batunule gavumenti enfuna engeri gye tugijjako ekyokubiri beerwaneko mu mbeera eno eriwo mu mbeera eno eriwo ffena tugenda kusituka tubeeyo bayambe beerwaneko naddala bwe bajjako emirimu gyabwe so message etuuse olwaleero tubadde wano era nga kyalina okubitirwa weyanzibire abalala pipa promotion nsanyusa okubalaba
bamemba bali ku mukutu guno nange ndi wamukisa okuntuuzaako mu kamera y'omukutu nze General Bigiro Moses ndi Agricultural mu Busoga ate nsuubira okubeera omubaka wa Paalamenti wa Kampala Municipality. Olwaleero mbadde ku mulamwa gw'okumanyiira abantu bawansi era nga omulamwa gwe musiza okubeeserera ku babadde baboodabooda. Twagala olambulira ensonga zino gwe honorable wandiyagadde abantu bakole bati babakolere kyababooda. No, ekisooka ekibuuzo ekyo kibuuziiza naye kibuuziza omuntu mukyamu wa nsonga. Kati nze levu kwentambuliza struggle sikyawa amagezi gavumenti nti ekole kino oba buli lwenjiwa amagezi gange etwala ga bwereere oba oliawo neeterezaamu neyeeyongera mu maaso ng'ekola ki so nga nze ote obuvunaanyizibwa bwenina olwaleero bwakusekeeterera nze nsekeetera busekeeterezi esobole okukola ki okuyiika kubanga President Museveni alina abawabuzi abasukka mu 200 okiwulidde baasasula esente kati bw'abanga tebamuwadde magezi n'agatwala kiyinza kwongerezaako gange so nze kyenkola kati wano wonsanze wano ku command center woolaba wano rawo magezi era omuntu yenna ayimiridde mu kamera yo naawe amagezi ayogedde mu kyamu. Abantu bafe ab'omu Busoga basaba ne bannyabo mbasaba mbeere bagumu. Ekintu kino tukikutte people power kyekintu ekiriko nsaba mukkirize tugatte amaanyi tugatte Buganda ne Busoga emission gyendiko njagala okumenyawo olutindo lubaddewo abakulembeze lwe bataddewo okusesetula Buganda tuli bannyina ku bannyina n'olw'ensonga eyo ffe tulina okutaasa eggwanga kasita ogatta Busoga ne Buganda ekintu oba okimaze so mbasaba temuwuliriza muntu yenna aleeta sitoole ez'okugamba mbu Abaganda babi nnyo temulonda muntu Muganda ezo emboozi zakumalwa temuzikkiriza zigenda kwonoona bwonoonyi Uganda yaffe. Viva promotions Ashenax program on ground ku muntu wa wansi kwetutuukira ddala era kanjogerekoko ne Lord Councillor Kiza Hakim. Bannange abantu beewamwe be badde batandise okuyeekota ng'emmere zinaba watuseeyoko Councillor tukikyogerako ki mu mbeera eno? Ati kakati ekyo Katonda atuyambye nti mu kiseera kino waliwo network oba emikutu abantu kwetufunira information. Gwe ng'omukulembeze ali mu ggwanga oba omuntu yenna ali mu gavumenti kifaananyi ki kyewafunye ng'omuntu akwata ebifuta by'amatooke ebirimu amasanda n'abisalasala n'abifumbira abaana era ddala wakozeewo ki ng'oggyeeko abantu ba Ssekinnoomu nga ffe Basegirinnya ne tugendayo ne tukola ki tubatwalira ebyokulya ekyo gwalowooza nti oli bulungi kyekikakasa Munnayuganda asembyeyo wa waatuuse mwayogerako nti mwali amaliba mu nsiko eddiba liyina njawulo ki n'ebikuta by'amatooke kitegeeza nti embeera gye mwagendera mu nsiko okununula eggwanga nga bwe mugamba y'embeera yennyini eri mu Uganda muba mukyalina moral authority okubeera abakulembeze mu ggwanga lino lyennyini buli muntu yenna ab'ebibaliriro bastatistician abagamba nti singa ebyobugagga byonna bye tulina mu ggwanga lyaffe Uganda tubikozesa bulungi buli Munnayuganda akwalifayinga okufuna emitwalo gya ssente 2 ne wabanga takoze nga atudde butuuzi waka ku mbeera yaffe ya bulijjo omuntu asobola okusaba embingira ku 13 olunaku watya singa afuna emitwalo 2 yandibadde abeera atya so mwetereze mmwe abali mu gavumenti naye ate ffe nga Bannayuganda njagala kubasaba ekiri ku oyo omukyalo olwaleero kyekigenda okutuuka ku nze kyekigenda okutuuka ku yes kyenkugamba nti ekiri kwabo embeera eyo eri mwakwabo bennyini yegenda okutuuka ku ggwe ennaku zino singa otunuulira abantu batambula abantu basenguka buli lunaku bava mu buzibu naye nga akazigo kavamu ka mitwalo 5 anoonya ka mitwalo 3 ddala emitwalo 3 gyekali mbeera ki kubanga nti tewali muntu atunuulira Bannayuganda kubataasa kubayambako kubakwatirako batambule teri abalumirirwa naye wakati mu ekyo ng'omuntu anoonya 13 anoonya emitwalo 5 egya rent 50,000 gwe Munnayuganda omulala ali mu kubba biliyoni na biliyoni za sente nezoogerwako mu URA ezebaatwala ezoogerwako mu Prime Minister's Office mwala bali mu ddiiro y'emmere bakukusa ebijanjalo n'obuwunga
tweyanzanye Lord Councillor Kiza Hakim wa Rubaga North. Bambita Ashanaps Paper Promotions Program on Ground kumuntu wa wansi anga right wadana ku command center ya People Power ikamocha. Tusisikane na tena program inaweza ko program on ground. Tubeera bulungi.